DJ. Bannayuganda mu bitundu by'eggwanga lino ebyenjawulo musabiddwa okukwasizaako ababaka ba Paalamenti mu kwekenneenya ku ngeri ensimbi ezaateekebwa mu myoga gye zikozeseddwamu mu kukulaakulanya ebitundu byammwe naddala ez'abaweebwa mu kiseera eky'okunoonya akalulu. Paalamenti wiiki ewedde yasindisa ababaka mu bitundu ebyenjawulo okunoonyereza era bakomewo nga bakoze alipoota ng'oluwummula olwabaweereddwa lwa ssabbiiti bbiri banoonyereze ku ngeri ensimbi ez'emyoga gye zaakozesebwamu mu bitundu byabwe. Omubaka wa Paalamenti atwala ekitundu kya Bujumba mu disitulikiti ey'Ekalangala omukulu Mukasa Julius Opondo alina by'annyonnyola. So nsuubira nti lwe tunaaba tukoze okulondoola kuno ne tukola bulungi ne tulaba ebikyamu ebirimu bijja kuyamba gavumenti okwetereza ate era bijja kuyamba gavumenti n'okuggyamu emiwaatwa egibadde girimu mu nkola ey'emyoga. Ekyokulabirako ekitono kye nnaakafuna koko mu constituency yange abantu abamu beeyitanga ababazi naye nga tebagwa mu kkowe lya bubazi era nga tebabajjangako yadde okubeerako ne famire ezivunaanyizibwa ku by'obubazi. Abalala beeyitanga ab'ebyalaani naye nga tebatungangako ko ku byalaani. So kati abantu abamu bwe baawulira ssente zino nga zizze ne bakozesa chance ey'okwenyiga mu bituli ebimu bye batagwamu basobole okufuna ssente ezo. Omumbejja Shamimu Nasuna yatuleetedde emboozi eyo. Omubaka wa pulezidenti atula mu disitulikiti ey'MPG omukyala Rosemary Byabasajja asiimye emirimu gyonna egyakolebwa eyaliko omuwandiisi ow'enkalakkalira ow'essiga eddamuzi omugenzi Kagole Kivumbi eyava mu bulamu bw'ensi eno gye buvuddeko. Bino byabaddewo akawungeezi akayise ku kyalo Kalagala mu Mpigi Town Council abantu ab'enjawulo bwe beetabye ku mukolo ogw'okujjukira nga bwe zaaweza ennaku 40 bukyanga omugenzi oyo ava mu bulamu bw'ensi eno. Omukyala Rosemary Byabasajja yasinzidde ku mukolo guno n'asaba abakulembeze bonna awatali kusosola okutwala ekyokulabirako eky'omugenzi Kagole Kivumbi eyali omukulembeze omulungi. Teri n'omu atajja kugenda naye ekikulu bw'ogenze ogenze otya? Emabegeeseeyo ndikulifaanana litya? Bakulembeze banami njagala kubeegayirira tukuume ennyamanya gaffe okusimba erinnya kitwala ebbanga ddere nnyo naye okulikanyaawo RDC eragenze mu maaso n'asaba abakulembeze abaliwo mu kiseera kino okwongera okumanyisa abantu baabwe enteekateeka za gavumenti ez'enjawulo. Eno ssente eddako yakolera bantu tulina pulogulaamu ezijja kujja ku parish level tujja kujja n'abakulembeze bammwe bano tubayigirize pulogulaamu eyo etambula etya? Sente gavumenti ezitadde ku parish level okulaba nti tutambuza abakulembeze bannange mujje ku kisisi mutegeere pulogulaamu ki ez'abantu mukomewo muzibuulire abantu kubanga kye kyabalonda baleme kubalonda ne mubeere oweekitiibwa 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 naye okoze eky'okukyusa embeera ya mumafuliraano okoze eky'okukyusa embeera y'abantu so that at the end of the day after 5 years we all have an accountability to make beerayiridde mujje tukolere wamu. Omusasi wa Festus Beni yatuleetedde eggulire eryo. Disitulikiti y'emiti yanegamba nti yeeraliikiridde olw'envuba embi eyeeyongedde ennyo ku nnyanja Wamala ekintu ekiyinza okuviirako ennyanja eyo okuggwamu ebyennyanja. Amyuka ssentebe wa disitulikiti y'emiti yana Nassali Anna Mariam agamba nti abantu mu kiseera kino basusse okuvuba obwennyanja obuto ekintu ekyeraliikiriza abakulembeze ab'omu kitundu ekyo. Nassali agamba nti okunoonyereza okwakoleddwa kwalaze nti ebyennyanja mu nnyanja Wamala byaggwamu dda era bw'atyo akubiriza abavubi obudde bunene okugira nga balindako okutuusa ng'embeereze mu nteeko. Ebyennyanja ennaku zino bitono, ebyennyanja ebinene byaggwamu mu nnyanja, ndowooza kizze lwa mbeera ya budde. Kati abantu bwe bagenda okuvuba bo baziyita enkejje oluusi, naffe tulowooza nti biteekwa okuba ng'ebyennyanja ebikulu byaggwamu mu nnyanja, ebyennyanja obulimu kati buto. Kano tukubiriza abavubi nga bwe tuzze tubagamba nti tusooka tugumiikirizeemu tulabe nga ennyanja tetugimalaamu ki, bwennyanja obwo obuto, mbakubiriza tutambulire wamu nammwe tusobole ate okuddamu okuzimba ennyanja yaffe tuddemu okufuna ebyennyanja ebisaanidde. Omusasi waffe Kemba Hope ebyo yabituleetedde.
Abazilwanako kuyita mu kibiina kya Fronasa basabye omukulembeze w'eggwanga lino yoweri Kaguta Museveni okubajjukira nabo okubawa ku bifo mu government ku lw'obulungi bw'eggwanga lino. Banonga bakulembeddwa mu Nampala wa Fronasa Matovu via ngoma bagamba nti amateeka mangi agazenga gakolebwa nga ge gaviiriddeko eggwanga lino okugwa mu buzibu nga bo balabanga be basobola okutereeza ebyo byonna ebyasoba singa babeera nga baweereddwa omukisa. Kati bano we basinzidde ne bawanjagira omukulembeze w'eggwanga okubafunira ofiisi nabo we basobola okutuukira saako n'okugonjola ebizibu byabwe awamu n'ebyeggwanga okutwaliza awamu. Kyokka kati bwogezaako okutegeeza kkooti ku bifa ku kyalo nti oyingiddemu independensi ya kkooti nali eyo eteeka palamenti erijjewo mbagirawo bye byonoonye wano omulamuzi n'antagambwako owa poliisi n'antagambwako owaamagye n'antagambwako kantuuke ku kinyusi kati ffe ba historicals tuyina okuweebwa olukiiko olulungamya bano. Chovola bakole ensobi nyingi fe twagala kuluyita historical and rewards sanctions committee tubeere twebuzibwako naffe batuwo olukusa okusalawo nti naffe abaffe be twagala bayingire mu bwa minisita bayingire mu bwa RDC bayingire wano bayingire wano be bano naffe batuwe slot hii mwacha abalala baba wa slot fe tebatuwa hii nebwetwagala naffe ayingirewo atukulembere tufune wetutuukira kyovola wakati we are orphaned lwansonga tetulina wetutuukira buli bwotuuka gagamba agwookadiye ngenda ofe twagala bano ba musaayi muto ate ffe naffe twagala twenyingire mu nsonga zino tuzitereeze. Moses Semuyaba yatuleetedde emboozi eyo. Abatuuze b'eggombe mu munisipalite y'e Nansana bali ku muyiggo gw'omusajja alabiriza omwana wa muliraanwa we n'amusobyako. Omusajja ono ategerekeseeko lya ssekamatte ng'aweza egy'obukulu asatu ng'ono alabiriza omwana ow'emyaka omwenda nga muyizi ku ssomero lya Greenview Primary School n'amusobyako oluvannyuma n'amalamu omusubi. Omwana ono agambye nti ssekamatte amusanze awaka n'amusaba ku mazzi ag'okunywa kubanga abadde ali mu kusomba matafaali nga wano olubadde okumusaba amazzi n'ayingira mu nnyumba n'amusobyako nga bw'annyonnyola. Ogwasose yate nga asaba amazzi ne ngamuwa n'akomawo ne mmwongera amazzi najja n'asula mu ntebe nga bako okugala mu kisenge n'asindika eri olu n'asula mu ntebe yamaze okunsula mu ntebe n'engezako kukuba enduru n'ankwata mu bulago n'asiba n'omumwa n'aŋŋamba ntoyogera n'ensirika weyamaze n'ampa olukumi n'agamba mbu kino na kisigale nga kyama kyaffe n'ensirika n'eŋŋenda wa maama Simba ne mmugamba kati weyalabye nga tukomawo tuggalewo n'asulawo enkumbi n'adduka. Bazadde b'omwana ono okuli Nampima Cafe ne Gamusi Wilberforce bewunyiza ssekamatte okusobya ku mwana waabwe kubanga akuze nga amulaba. Endaniko kuzimba wano nga andaba nekiresa wano nga kikisikula ebintu wano ali kusikula ebisubi muli nga abitwala wali mubuuza ebisubi by'osikula olinawo ki olina matofaali ogenda kukoca bamatofaali nti ye nina ndi kukuba bulooka nika namwana enusu lukumi n'amugamba lubadde lwa lupapula tonjogera kuuma ekyama kati omwana olulabye nga ze wali mu nnimiro n'asibawo n'adduka wa mukyala we wa mukyala wa seeka n'amugamba basanzewo nebundi ne mukyala oyo n'amugamba nti tata Simbo ankutte ampadde n'essente zizino nga za lupapula mama Simbo n'amugyako olukumi n'amuwa binusu n'amuddiza ebinusu kati awo Saalongo w'ajjidde tata we owesa ebinusu n'abiwaali Saalongo. Sentebe w'ekitundu kino Haruna Kamya Saalongo agambye ng'omuvubuka ono wabadde omukkakkamu ennyo mu kitundu kino nga wabadde tebamusuubira kusobya ku mwana muto. Naye nga Katonda alina by'akola omwana mulenzi akoze ekikolwa eki ye mwana gw'osanga nga mukkakkamu tapapa talina kyakozesa mu bitamiiza ali kuzayi mulenzi ali wansi ennyo abadde akola omulimu gwakwokya olubingi mpozi nga bwe mumanya ate munnenya nange ndi munnaddiini nti waliwo ebifuluma balina oluzza emmanga wali ewaabwe era ŋŋenda kubatwalayo waliwo omuti guluddewo ennyo kuba oyo ssekamatte muzaale waawali nga gwe guvaamu oluzzi lwe banywa wiiki ng'emu bbiri emabega ssekamatte yagusala
mchemwa amanda akati mkusaro mchugu wanene kwa mwoni nga nyabu kuchalo sichi kakasa sichi manji wawe wavudo uzi wawo mtuene kumwono oneka kwa tanywa mwengi tatamira nitu weunyiza feno mwana miaka mwenda akadebo mwana baka hawa masenze wapia kuchalo Mugwanga lya Singapore omwana yazalibwa nga yakyasinze obutono mu nsi yonna asibuddwa okuva mu ddwaliro gyamaze ebbanga lya myezi 13 nga bamugabirira omutono ye Quake Use 1 nga yazalibwa nga azitowa grams 212 nga azitowa kyekimu n'ekyokulya ekya Apple gamba ngeyebere kuza obulungi mwana muwala ono yalina obuwanvu bwa centimeters 24 ngera yazalibwa nga wasabiti 25 kwezo kumpi amakumi ana omwana kwalina okuzaalibwa omukyala Quake we bamusibulidde ngaweza kilograms mukaga n'obutuntundu busatu